Katoto duleva omulenga omwana nakaya musembeza nnyo. Ne banyumya nnyo. Engeri gye bakulaba nakukya. Namuwa n'obuyinza obumuntu katoyo munnimbire kino. Oyo wakuba mungambire bwoti. Oyo nasitule engalabiye n'alowooza nti kati bali kuleva etya. Yeah. Ajja nakumusalira oli bwana batuusizza okuzaala mwoli oba bwana bona amulemye ng'agenda oli bamale betula babikole ki? Bannaye mugenda kwegobya mweka ku mirimu. Omuntu aba akuwadde eddembe obeere comfortable naawe nti oyine mukama wo akuyisa obuki? Obulungi. Naye ate eddembe mulikozesa bubi owunziko ayagala kubeera kitaawo oba nnyina. Kyava akugoba munnange kubanga yakusasula si gw'okola ki? Tasobola kubula muntu amuvuga ng'amuwa ssente kuba naawe akuyina lwakuba akusasula. Ekyo bakyerabira. Ke yavuddeyo ne yeewaako obujulizi ng'ali ku kituuti ky'ekereziya si ekituuti ky'abakyabalokole n'agamba nze nnali mutunzi ate ekirala ne ŋŋamba nja kubuuza gw'owa Lovers Republic abakyala bavengayo boogere to inspire others boogere buli kimu abakyala mulekeraawo okwogera ebintu ebibala bisanga batategeera. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meerere. Tusangibwa ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-2-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. It is the final channel. Nga bulijjo tubeerawo kubanga tuba updates ez'enjawulo, analysis ez'omulembe, amawulire n'ebirala bingi. Lovers Republic olunaku olwaleero gye tulimu ne Nnaalongo Kitone. Mu Lovers Republic mwe tubeera. Si ebeerawo Nnaalongo olumu atera n'agamba nti oba nnagiriddemu ebinyeebwa. Nnaalongo buuza kubakulaba bakumbuuza. Naye nange mba nkyatunuulira ensonga tubadde Masaka. Ye ggwe munnamasaka oli otya? Ndi bulungi oli otyaza. Kulikayo ku mukolo. Ogwa. Omukolo gw'e Masaka. Saaliyo. Tewagenda kulya ku mmere. Nze mukwa omusajja nyina yika 16 kwennema ebitooke. Nga nva ombu nga ngenze kulya mmere. Buuza kuba kulaba ku dafaino kyano. Kyagulanyi yaliyo. Tagaana kuyomba mu ntandikwa. Balamusizaako mwenna batulaba. Nze Nnaalongo Kitone nampeja mukwa omusajja wa New Shape. Owa Kitone Space and Wine ekibuyaawo. Kale mbayita abalina obubaga. Oyagala kugwirayo mwagalwa wo kawayini ategeere nti omukwano gukuli mu vivi. Nkubira essimu ngambe Nnaalongo kampakingire. Okantwalirira omuntu ono nkamuwe mu bulambalamba. Mu bwango obw'ekiki? Obw'ekitalo. Obw'ekitalo. Kale nga bulijjo Lovers Republic batuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abasangibwa Nansana Bari Estate just opposite Hotel Ivory jakubosobola balaba Haji Yasin Kiza ye musomi wa dua ate gw'ayagala ogende Canada ne tugamba nti African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo. Mu Lovers Republic olunaku olwaleero waliwo ensonga nga 3-2 oba kunya. Tulina ensonga ya driver wa Chosen Beck. Asana obutwa bw'emmese. Yavuddeyo n'atokomoka omugambo ensi yonna n'egamba ono. Alabika alina kye yali anoonya ku mukama we. Mpulira nti ba driver beegomba olumu bakama baabwe. Sikwegomba. Olumu ne balowooza ate be bakama baabwe kuba mukama we waalinnya naye waalinnya n'atamanya levo. So oyo naye ali awo ojja kutuwa endowooza yo. Tulina gyali ya Wilda. Ono yali yeetunda. Ate ekyo kibadde kyetaagisa. Gyali ya Wilda
ne boronoke mbade mboza obayo yoyo yenyine ali yetuonda kastai yabye yogerera simanyi a otubolire fenna fenna tulino buzebwa fe bwetusirikira mulavaz republic omukwano okuterera obulungi olino vayo nosoko kuba ngabaga machi bana balokole no yatula no yatulira omwagala ono mugamba anti nze gola abawatu osanze nakavuge gali 145 bachita bode count nosoko omulaga byonna you come clean ndoza ti yali ageza akukola oyo naye ali awo wadde olutalo ne Bruno ke luche yongerayo oluyimba nti ate balukubye strike ate wanziba tuli awo tulina muko simuko Sezala yalumba kuduka lya mutabani we Sezala oli abera ati abera muwala we omukyala namugamba mwabe mbalala kasita mwaga mu mwana ali mwake mbalala mulowooza kati fe abaganda fenga abaganda tetugenda kufuna ku buyambi omwana owange omujja wano buli sawa mulaba alimbalala alimbalala nze kansa nzita neetaaga bujjanjabi naye n'abusabirawo ku pisto ndowooza zeze ensonga naye katutandikire kuba driver driver achoze ni beki yavaayo n'ayogera ebintu fenna ne twewuunya nga nze stori ezimu wenziraba sooka ne ntuulako we nti ne ŋŋamba eno ye final channel ejy'okuwaayo ekyenkomeredde kansooka endaba emboozi eno gyedda nina byo nali nsuubira nga emboozi ngirabye dictator Amir abatedde omwogerako bimaliriza na poliisi ku luno tetulabyewo poliisi ne tulowooza kabonero kalanga kyako kalina kyekalanga ono mutume oli naye yeekubyemu ttooki bano baayawukana omanyi it will end in tears ku social media kuno kabeerako nnyo ensonga y'omusajja ono Roger ojogerako kinnaalongo gwabeera ku mutimbagano kuno Roger oyo nsaba buli muntu alina omulimu agumumme kuba entegeera y'embasajja teriiyo wabula mu balenzi tukyanoonya waagwa olw'ensonga nti omuntu sikyabuvunaanyizibwa si buli ky'olabye nti okyogera ate omuntu yali akuwadde ku mulimu n'akukozesa n'akusasula ssente ze ne bwe guba mwaka gumu si mwana wa nnyoko si mwana wa kitaawo sinzirako eri ebbanga lyakulabiriddeko omusaasire bw'aba alina kye yakola ekibi oba nga mwawukanye tewalina kubeera naye mpaka lw'onaafa zanero emirimu gye wasooka okukola si kyogyakola olwaddi egimu wagyegobako emirala bakugoba emirala walaba nga tofuna n'ogamba kamuvinge ono nkole ebintu ebiki kyagamba ye yali aze kufiira ku kyoze ni Beke mwana wa nnyina mwana wa kaalo bw'abawo ku kaalo kyogaba bonaabona abakukyala ab'emirimu zanira ebintu ebimu byetaaga omuntu okulabira mu ndaba engazi atannabakyogerako ekisooka musajja kye kisooka ekyokuba nti mwavu tekitegeeza nti buli mwavu alina kusirwayira ku balala olina okuba ne common sense okulizaavinga ekitiibwa ky'abasajja kubanga tubabalanga abantu abalina okutegeera ku mpaka omusajja yenna bw'omulaba ekisooka kugira mu bwongo etumbiira nnyo enki bagiyise eki eno ekiteeteeyi empewo efuuwa nekitumbiira tekitumbiirira mu kamera naalongo yonna ebiryo saalongo yabitwala kakati banafuna omukisa okulaba saalongo waasule walungi naddaawo bw'olaba omusajja ekisooka okugira mu bwongo nti kati bonna obuyambi bw'enjagala ono yaabwe yina ategeera era ffe tulwawo okulowooza nti waliyo omusajja omusiru tulabiraawo nga zze naye mu reality abasajja ekitiibwa ky'okutegeera baali bakikolaki bakyesigaliza kati njagala okusooka okugamba abantu abalina emirimu nti abantu ng'abo tembawa miki naawe ateekateeka okugumuwa ajja kukola ekisinga kye yakozaalibwa ate ono talina kye yabadde lwaki mu Uganda mwe tuli ekigambo kwawukana kyakkirizibwa ne Bulaya ne bakola ne bakiza mu luzungu nti divorce okwawukana kutya n'omuntu gw'obadde oyagalana naye okay. Kyoza ni Beki bwe yali afuna oyo mwami we yali alina gye yazaala omwana nalabako omusajja akaanira omwana mawulire bwe basiirongo ng'agamba bannyimye eddembe eraba ku muki kumwana omuntu ono gwe wasanga nga mukulu nga bamuzaddemu n'omwana ne bamulemererwa naawe asobola okukulemerera era eyo kkooti terina weetuula nti gundi yayagala gundi n'amukyawa gundi yazaddemu gundi n'amukyawa wano ogw'omusango situnnagufuna e Uganda zanero kati gwe tewali nsonga lwaki omuntu omulala obaayo n'obeera konsandi okutangaaza obulamu bw'omuntu omuki buli muntu alina bw'atambuza obulamu bwe zanero yagambye
uri asula walala nona asula walala kitegeza tebe wasanga ko fetu abakotinga mubuchi abantu mbagalana mumu abale bamubuchamu anti okwagalana noku wasazanero byanjaulo solo kera kumacheza nero ngatuwagalana ngasiri mukaziwo ebintu bayino bikotinga obulunji atera mukwagana musobola kuvamu olubuto nenga siri mukani mukazanere ebintu ebabyawule Lecho tekisoboka. Bisoboka abantu bangi babuguma. Wa yeke zampe tegerekeka. Kubakati ojiwade kizampo nenjiwuliriza nengamba naye ono wendwa okukola naye yerabira amateeka gacha neno oba. Nakugamba ebintu byonna ebirungi obiteekanga wangi. Ebikyamu byonna ofuna yaawo n'oyogera erinnya n'oteeka. Sifina kaseka. Kyemba dengezako okutegeeza. Tegeeza. Ntizanero bwayagalana n'omukyala. Nga tamutute mu nnyumba ye tabeera mukazi we. Oba oluganda olutegedde bulungi. Era wano e Kampala mu Uganda mwensinzira n'abawulira Oluganda abantu bakkirizibwa okubugumamu ne bannaabwe nga tannaba na kutuuka kumuwasa. Kyoba tubawone eddembe lya dating. Na dating omukazi ajja emyaka emeka? Na dating omuwala emyaka esatu nga mwetegereza mufuula mu ki? Awo nna aba akyabugumamu nga bwe yeetegereza gw'anaakola ki? Kati gwe singa ofunira olubuto mu distance y'okubuguma. Oba okikoze at your own risk. Kyobola abasinga ne relationship ziviira waawo. Bwe nafuna olubuto musajja n'ankyawa, bwe nafuna olubuto teyaddamu kunkubira ssimu, talabirira mwana lwaki? Tiyali akyetegereza gwe n'ozaala. Oba onfunye bulungi. Omuntu akubuuza okumuzaalira wasinziira ku ki nali nsula waffe, tanguyira mmere, tantwala mu ddwaliro. Gwe wali ozaalira ani? Nali kumuwoomya. Oba ontegedde? Ebintu ebisinga abantu bano batukootinga mu bukyamu naye nga nabo bennyini babadde baki? Kati ono yennyini yannyonnyodde ku bantu abakyamu. Ono ali mu nnyumba ye n'oyo ali mu ki? Muyiye. Ekitegeeza babadde mu kubuguma akabanga kaabwe konna. Oba ntegeerekese? So singa ono asituka n'agenda ng'abeera mu nnyumba y'ono aba amuwasizza. Kati omukyala ono gwe yazze n'atunnyonnyolako ebimukwatako abeera mwoli mu nnyumba y'oli omwami. Otegedde kye ntegeeza. Bw'aba tagibeera nga mukongo n'ali mu ye n'oli ali mu ye yabyeyogeredde. Kati ye obuvunaanyizibwa obulowooza nti bafumbani yabumuwa. Yalabanga ebikolwa. Naye awo wonna ng'alabye ebikolwa. Nze kye neebuuza ye n'akosebwa atya. Anti kye njagala otegeera. Ekyokubiri bagamba yakyawa oli n'ayagala ono. Omulala akwata. Banalabye nnyo ebifaananyi byabwe. Nga basiraamu nga bambadde ebifaanagana bw'oba mala okyogerako otandika olaba ng'ebikwatagana oba ontegedde ani yali yamugaana duleeva we yali yamugaana nti bw'alemagana ng'ono tayagala ng'ono duleeva talina buvunaanyizibwa ku bboosi we kamanyiiro bantu kulutuuka mu kiwato okitegeera ekyala kye nategedde nnyina kojjanga oyo Alex gwe ntambula naye nnina omukozi wange mbadde nnyina nowadays ku dduuka eyo omuntu buli lw'omuwa eddembe munyumyengamu mwenna atuuka ekiseera n'alabira ddala nti mwenkanankana mwenna n'ayingira nataleka n'okukusalirawo mu bizinesi gy'atakola nko yadde akakadde akamu n'aleeta ekirowoozo mu miliyoni ye obukadde abiri otegedde kye ntegeeza kati olwo duleeva omwana onaka yamusembeza nnyo ne banyumya nnyo engeri gye baakula bonna ku kyalo n'amuwa n'obuyinza obumu nti kati oyo munnimbire kino oyo wakuba muŋŋambire bw'oti olwo n'asitula engalabi ye n'alowooza nti kati bali kuleva etya ajja nakumusalirawo oli bw'anaaba atuusizza okuzaala mw'oli oba bw'anaaba ono amulemye ng'agendawo oli bamale bitula babikole ki bannaye mugenda kwegobya mweka ku mirimu omuntu aba akuwadde eddembe obeere comfortable naawe nti oyine mukama wo akuyisa obuki obulungi naye ate eddembe mulikozesa bubi owunziko oyagala kubeera kitaawo oba nnyina kyava akugoba munnange kubanga yakusasula sigga okola ki tasobola kubula muntu amuvuga ng'amuwa ssente kuba naawe akulina lwakuba akusasula ekyo bakyerabira mpozi ng'omuntu omwina ng'anze bwennyina kojja naye omuntu ng'omwina nti okolera musaala kitegeeza era asobola okufuna akolera omusaala ogwo omulala omulala waliwo ayagala omuvuga waliwo n'ayinza okugamba nze njagala kuba ku ggaali ya muyimbi okitegeera waliwo ayagala okuyagala omuvuzi ku mmotoka okitegedde kati gwe n'oddira akalembereza kenkuwadde ate nno ku ssente zange kwenka kuweeredde ate kweyagala okummanyirira ompe n'amateeka ogenda okunsalirawo nga gwe wasalawo muki kye wawangulamu nga nze nkukozesa omuntu waakufuna n'akutwala kuba omusajja ono looja byannyonnyola alaga nti obulamu bwa Chosen Becky bwonna okutandika okuba obulungi
zali ndo yoze zitia ye yamutwala ku Niki oba yali company ya bizigo waye wali ne Victor Kamenya at that time Nick management oba production simanyi yamutwala yongani yali bawe ngoma nawo kala akali atubulira amazima ti yasoko kubuguma mu kuchalo Chinzo bache chimuruma. Obulumi bwakozesa. Mula gaizo okuba. Kubanga aja kutuja kumubuza kuchalo kwalika abawala bameka lwaki yatwala yono. Omuntu yenna bwaba ayamba zanero. Tayamba nti ngo ina kumfira ko kubango nyamba. Nze example nyangu chiwewa ne chikofira banjola nti bamanyi jendi. Sinaba kubirako na kalini ndi kukoti ndi kulikodinga. Kubanga tebanjola bamanje nabagamba ko banjole. Basi mane bayamba. Era tebamanja. Wabula chingakata kwa kujukira nti abantu abo banjola. Banyamba. Nebo tebachi demanding nga kunze. Ngono mukuru bwakola. Ngono bwakoze. Ya mutwala yongani. Atunyonyole bulungi adde maulire. Akirize nti waba ya mutwala yongo omuntu yabugumamu ku kyalo. Lebo zitukane botatambula na mulembe. Omuntu alina okutambula n'omulembe gwabakoze eki? Ono gwamuleka. Nga alina kubeera duleva ino yafuna n'omukisa. Abalala bakyusa levo olina kubeera nabweru wa nyumba ye nga omuwuliza buki n'amasimu atuuka n'agasalako ye abadde n'omukisa ng'akyamuliraanye ku levo yonna kwakoze eki kati n'asitula akamanyiro kali ak'okumutwala ku Nick n'ajja nga buli kanaku akamujjukiza okitegedde nti nze yakulingiza ekibuga kati n'asukka ng'amaanyi gamulinako asinga ne kitaawe yamukola ki ajja kuba bulungi ffe ebyo tubirabye ennyo Nalongo otegese ebivvulu okubye endongo oli exposed nnyo mu field ye. Waliwo abayimbi ababa n'abantu ebbanga ddene. Naye nga tewaliwo ndagaano oba agreement nti munaye tukola ffenna nze bwe ndifuna bwe nti gw'osasulwa kino. Abeera n'abantu muki? Mu bintu ng'ebyo nga bwe yogamba oba eggaali oba ki. Kuba kati ono ye agamba driver asasula obwa driver. Naye wawulira engeri gya complainingamu agamba twatandika ffe n'oli akulaakulanye nnyo okusinga nze sigamba nti nandibadde nga ye wabula ninawe nandibadde sibuuza mu defense mbuuza mu explanation omuntu alina omuyimbi kati oba ali mu art business eno ategeere ddi lw'ofuna ddi lw'otafuna ebintu biri bibiri byanjawulo nze nayimba n'engwa Nange nayimba naye nze saagwa nayimirira buyimirizi. Nze nagwa. Yego wagwa. Kulabirawo nga wagwa. Bwe nayimba n'engwa. Waliwo omuntu be nawangalanga nawe mu obudde nga sinagwa. Naye omuntu yenna ajja okulagana n'omuyimbi aba mukwano gwe. Oba ontegedde. Bangi betufuna wakati awo olw'okuba gwe oyina akayimba. Nze siyinza kusasula kubeera nange kubanga nange okubeera naawe nkuyamba. Nsalako bangi. Okubanga osobola okuyimirira n'ogamba nti nze mbadde nsaba omulimu nti ani akumanyi nti nalonga mmanyi okubanga osobola okulikomending serinnya lyange ewantu ewalala lyotampa gwe nze mba nkugaseeko kinene oba ontegedde kubanga ate bo abasinga babeera naffe nga batuyamba bitono kubeeraawo n'ofumba emmere ne mulya jesi basinga okuwayo ekampani butawuubaala tetusinga obafunamu oba oluganda lwange olutegedde kuba kati ono yajja nga semuwandiisi wa nnyimba si musasi wa studio si maneja wa muyimbi gwobula yali amanyi omuyimbi kati mukubanga yali amanyi omuyimbi n'amuyamba ki nga abadde amuvuga nga amusasula naawe ansa gimpe obanga agamba ne ngejo ninaanye nnyo ntole ku byobugagga byennyina mbikuwe kubanga boninana onyamba nfuna no kati waba abayimbi abalina eggaali today nga zimubaakinga okubanga tasobola mukwatako nga basobola okukuba nga omunyiiziza Ni nabo balina akakwate ku muyimbi oyo bamwagala bwagazi. Era kyovola bosobosanga fango ninga yalina abaana ataano omwaka oguwedde nga leero erinayo 14. Nga bagenze bafuna emirimu ewantu awaki. Bagenze beezuula. Bagenze bafuna emirimu ewantu aw'enjawulo naye nga kibayambye nnyo okutambulako n'omuki. N'omuyimbi. N'omuyimbi. Era waliwo alina omulimu olwaleero okuba yamulaba n'Alien Skin. N'agamba nze nkuwadde okukola ku bbaala yange. Kuba alien akumanya okitegeera kyengeza kotegeeza alien ebisande zaafulumye okulabirira abo abalenzi example gye mba mpeera kenya nkuba njagala nnyo y'omulenzi zaabaafulumye okulabirira abantu abasula mu maka ge gwe bafune yaana mu kikomera kyo otegeere kyabaayitamu kitegeeza abakusasudde kisinga osuze wuwe olya wuwe n'otambulako n'ani
ne serebo bokera kumacha no gamba ntali ene akulate moto kanganze sirina mbasi kutegedde olwensonga inze enkola gwe nokulya nolya nonkumako eh ato yakala nebye nyina nsoke nzimbenye nyuma lawe ngabwe nkuzimbira Kwa mwa chitegira, ya gayala, ya ino kubela nisho zini beki na mkoze sa, okumufu nile omulimo ye guwasa ulo kwezi mbila mungu omu sajia. So sichoze ni kumuko lirira, akuatako lechi. Amwe. Nze chikofila bwe yanjola, abantu banjibe nafuna kuluwa DJ. Elango mutasa ulo kunyangu izembe, elako mwala wa chikofila ya kozechi. Ya ze. Kubana mkio na gamba, kawala kagagi na kujia, ukagashio na chino, tunula mwale wenzo kayamba. Naye yaina ko esalinya yachoze ni no muntu okufuna ekintu ekiri beyond kitegeza ekiri big and better ebchecho oba beyond era waguru ekisingako ekisingako kuvuga omuyimbi mbolo kuba wakuchalo ko omuyimbi to muvuga buli lunako okitegeera yali yaina ko esachoze ni afuna ekintu kya ekichasobola okwe branding iramu onachimulangire nako nuno yagala okwe lipa kuguru ko omuyimbi ngalinga gamba anti bolizi mbe nyumba tulijigabanyamu wakati Nona nonyabulamu bwe kubera buki bulungi gwo ino omukisa omuliranye no mukoze sabubi kati ejo eyo ntegera yetamwe imira ya muri amwo olukwe omusango gwa roja yes, yeroja yani simanyinze manya ke base mumanyi siza kumanya roja bati bagira ku bantu modolo zityo yeke nyinyi entegera ye yetamwe imirira zanira abantu banji betwa itumanyi abantu no bayino chikiriza nti omuntu nabo bali omumanyi aina levo ja atuuka Naruti ya sabana kubela mkwano, kwenye nasika za chigambo, nitumanyi ganyi. Uchitegeda. Ngembo ze mugendo nyumetezi genda kuata gana. Atenga nebuwa nabela inachiafuse go, sika za kari ya kamanyiro mbuwa mumanyi nyo. Chechisi nzo tutirama kena, abakaza avalu deo na haba akajia. Omusajia luwana kukula vikanga kona lebo, luwana kumuju kizanga buwa mujire mele kumuzigo. Uchitegeda. Luwana kuhimi ila mchiti cha kamisona wa polisi, luwana kumula gandena hata kulabani, nooo. Mwole mnyuni poti. Ngosule limu kagundi nga nemele nzenji lete wafe. Kati ya yembera abantu baji kuwa. Nasala wali vingene abantu wa sauro kumula bangacho zeni biki. Ono walero. Sasa wano kuwala wakari wame mchalo wano obuguma wano utabuguma. Abantu bako wei yembera zanero. Era mbade njagala kubuhu. Kuchivuga kuno, tuina kemi kwano mihizi. Na ya tete tulina nyo mikwano je tuwakula na joku chao. Wena labie mbele acho zinibbe kinono mwurenzi biba nyonyola. Nende gira luachaba. Katiba. Nibava katiba koku chao. Kubava katiba koku chao. Katila na bade nebu uzanti. Omusajyo onu wachita na kuatikwa. Na yo genda musiba yene iba wa mwegundi. Kuleta visibu. Famile yori ya jiega ambe. Umana wa ya sibisi zo umana wafu. Atengo mtu kulofu nanga mwemi tuwalo kumi weso nyo wogumu. Nebu wabanga inacha kunyeziza. Mugende speed intono. Kubanga abantu bagenda kulwawo nnyo tegeera nti gwe mutuufu. Kubanga abaavu ffe tusinga obuki? Obungi. Tugusala mangu. Yes, ogwaffe gubanga gwa boda. Gutuulirawo wano mu Uganda wa boda tatomera mmotoka nga tebatutomera bulijjo. Naye olw'okuba nti ye bw'awanuka ku boda gwa kutaka. Tolina bw'ogamba nti antomedde nga gw'osigadde otudde. Eyekkooti emaze okutuula emitawana nga gikoze eki? Oba omutomedde. Nga gigudde. Era kuno kulabula ndabula abaana ba TikTok abo. Mwejie mweze mbeda ze china kwezo kwe siba siba. Bukiro jako muna kumuno sente gwe nusa nyuka kore unakuluozi tute. Oinzo fune chisila ni mbula muwe wona. Mbile kede banavantu habana kwa wama nyilo siba siba habana kungaba funamu. Waduwa mtu nga chafika chikoli mbula muwe nga tachana chakuza. Nea bacha aliaba wala abatu wanolo mwana sama nye mirikibichi. Ya siba deno wanonageze kupolisi jone mbujayo. Bamu siba ndi wafe yomuchalo. Ne mpulida bubi nenda banga banavana abatu. Abasamolo kutula ni mgonjo ule bigambo vya mwe. Oyagaliza munne kkomera ate omayo sabene miliyoni 3. Imagine kuwavo buli mu Uganda mwana ngadde no mujja ko sendeze miliyoni 3. Aga amaziga gana akukabira gajja kutambulirako. Kwa bino sibi akalebule nabadde wonga zitwalibwa. Bazi tute. Yes natukawo nga bamaze okubigirajirawo bamusaye miliyoni 10. Kwe kubya roya wanga jenga ndoze bintu byakusaga ne mugaso ko joya mbono omwana. Oshitegera erezo zetwasanga za katwali. Ndino mumanyi ndendo ndaranga tanafoka na deno. Eh zetwasanga za katwali bwake ezesa tuzeza kola ki? Zezako mabali bachifeti ntu bachiye munyo munyo mweje mwe bintu ebye kinaku mwenna mukyali banaku nganze mukyayi yabulamu lwacho yakale okweyubulira mu munno omuntu yogera nayo mugambe kino kimpisi zabuki zenyina ko mukyala nkunda alikodinga ezo video waliwo omuntu atera okunvuma nasaka ebifananyi byange nagenda mu inbox ye ne mugamba nkusaba toddamu kudda kifananyi kyange kiteka ku muntu oyo nga nvuma mu buntu kubanze mbasi kifunamu
Oli anvuma anzika kanya atego kwate kifananchi ange okiteka ku video yoli omuntu ali mukonzi kapanya kibate kingatako sera kino na kitagamba kanonye police impa bide gundi omuntu asabola okogera naye mu buntu nategera kyo musabye obulamu ne bukola chi mwejje mwe ebintu byekisirani waliwo abantu abakolimira abayino bikola so simu abachali abana bataba nonya future tugende maso kato omukuru dikiteta amiru akola atia mumbera ange omulenzi ze mulabango omugezi Bwa kubaba ntabola simanye oba mulaba batya. Kaika kanabu tuli muti. Kakati? Duli yavayo na ayogera kyali kikyamu. Ani. Oyo mwami. Olwensonga. Bwiruwa situle ebintu byo nobileta mu media. Abantu bayina right kubaganyaka ebirowoozo kubale wajijjamu. Bwo tuyagala kwogera ko era ebintu ebiletera abantu okwogera ko tobijjamu. Gwe sigala mu nyumba yola bana akulingirizaayo. Nenzo okufaayo najja mu media buli muntu alina right enkubaganyaka ebiki? Ebirowoozo. Wabula singa asukka kunze n'akubaganya ku baana bange n'omwami wange aba nkoze bubi. Kubanga bo tebalina wano mu media yadde ekigambo yadde ekifaananyi kyabwe ky'obalabamu. Kubaganya kwani? Kunze. Kati naye okubaleeta famire ye mu mawulire abantu baali baddembe omu kubaganyako ebiki? Dictator Amir. Yes. Ebirowoozo. Kubanga tosobola bajjako ddembe lyakwogera gavumenti yali bawayadde ennaku zino ekoona enju anti eddembe n'eryokwogera yalina okubanga olyogeza buvunaanyizibwa wakati mu mbeera eno oli abadde dureeva wa mukyala wo akutokomosa omugambo life can never be the same ayinza obutajja kwogera naye kati oyinza muwa magezi ki asirike nga bw'asirise nga bw'aty asirise ayina kyoze ne mukubiriza tasiba omuvubuka oyo Munsi muno ngenda bawa ye example emu. Munsi eri muntu alwana lutalo luli smart nga muntu musirisi. Sike kamanyiro. Ebiseera ebisinga osobola okuwangula abantu ng'obasiriikiridde. Wabula singa omuntu oyo akulemezaamu nnyo n'olaba nga kisusse. Osobola okuvaayo ne weedifendingako n'ebigambo ebisaamusaamu. Oba ontegedde. Naye kati ng'akyabubuka mmuleka akole ki? Bwe munalaba ng'agufudde mulimo. Awo osobola okuyiya n'ogamba kankubire poliisi emukwate mu stopping okuddamu okukola ki okunjogerako osobola okumulipootinga mu mbeera yonna eraga nti alina okwawukana okwawula ebigambo bye ku ggwe bwe mwasigale mu layini ye nga bw'akola ki n'ekyo ojja kikola nga oluvannyuma lw'ebbanga eddene nga n'ensema z'omusalira omusango nze wano nnyina abantu abanvuma ensi neebasalira omusango natuuse okwanukula omu ono kidomola ng'ensekkiriza mwanukule oba okitegeera so kati musooke mumumba amazzi musirike abantu bangi ze bempangudde nga nsirise nalongo oyamba abantu nnyo omulenzi ono yeroji oba dureeva oyo gwe mulabawo mu kifaananyi nsuubira nti yasobya naye teyatta muntu osobola omubuulirira nti alina obulamu obusukkako obwa dureeva osobola omubuulirira nga tuse naye tonda ensobi gyeyakoze kuba omuntu bw'atategeera nsobi ye akola endala okitegedde sijja kumubuulira nga tanategeera nti asobya olw'ensonga nti muntu mukulu ekyokubiri musajja ekyokusatu asooke ategeere nti emirimu gy'asose okola teyatandika na chosen bank kuba yatandika ya amuntu tekumuyamba yali akola mulimu ki lwaki yaguvaako lwaki alowooza nti alina okufa n'ono okitegeera musaba asooke ategeere ensobi ye eiza asirike akubire gwe yayogeddeko abeetondere awo tujja mubuulirira kubanga asobola okutta fyuca y'obulamu bwe bwonna kubanza abantu basaba butamuwa mulimu ane n'asembeza omuntu asabuka bw'atyo alinga akumaka embereni papa muko naawe oyina ebibyo nga bwe weetunulamu omanyi by'okoze nga ggwe omuki omuntu nga bw'okyalemeddwa okweyogerako gye nvuddewo n'owa abalala giri omulese tebanasima mutugamba kwa buli muntu alina gy'avudde n'obulamu magezi ki gwowe atulaba ali eyo alina omukozi mulevo weezityo omukozi akomewa okukumanya bayizawe mbadde omu ku bantu abasinga okuba abakozi abo nga n'abantu tebamanyi tibabeera bakozi bange ne nakirabye jjo ng'omwana omuwala mpa idea okukyusa edduuka lyange atakola nko yadde mu katale okitegeera yagambye olekerawo okutunda wayini otunde kuki nagamba nze ndi mu 7CD nze mbuulirira abantu ateze ntunda wayini kati wandibadde okola edduuka netunda ebintu bya bulijjo yakuwadde ku magezi naye nga yagenda okujja nga tegedde kyazza okukola ki naye agamaanyi agajja ku ki nti obayisa nga baganda bo
nalongo twagala kino bakibawe nalongo kino tewali buzibu nalongo twagala genda ko auto mugende auto pesa inaye ndowoza ndo atuke ekiseera ngata kutya ngakulabanga gwe kenyini ate yakukozesa era ngagamba ne banoyo namala kye mugamba kyakola ki kyakola kati muyigo omuntu okutegeera nti akome wano bwoba oli muloko togenda naye ku musawo okitegedde kuba ajja kuvayo abikole ki abinyumye abikunyumye bosa amanya agajja wano otegedde atoleyo n'abalabe baate oba ontegedde baako bye weesigaliza omwagale naye obeeko w'okoma mugedeze nnyo ku mboozi tunyumya nabo zimuviramu okulowooza nti akuyamba buyambi ok oyo ye dureva n'obugambo obwo obusendeekerevu bwofunye Lovers Republic eriwo okutereeza abantu na mbeera ya mukwano okugyawo ka it will hand in tears ako tekasobola kuvaawo kuba social media ina abalogo baayo kati gwe ogijjako n'amaalo naye kumalamu amaalo jokasi tojja n'obalaga nti obulamu buli okke egosoba tekako amaalo agasusse nga bakutereeza kuba omwana ayogedde ebintu ku Chosen ne ngamba naye nedda nze nakolako interview ku Chosen nga yakajja mu kibuga era ku da final chano kuno obaawo yali ne manager kijambo ng'ebintu birabika bitabuseemu katafu kamirambuuze ndoza ku TV wamulabanga nafu ne ngamba naye maana ebigambo byayogedde natudde ne ngamba abantu batulabanga omuntu abeerawo ng'akumanyi kati nze ngenda kugamba nze nalidde mukyalo waffe omwami munambuuza naye ebintu bino byokola wabikola otya omuntu ye abane bwakumanyi nga alowooza olina kubaawo okitegedde omuntu abane bwakumanyi ate waliwo abalala nga ye alina bw'ayagala obeere kati nga naawe olina okumulagwa nti sinyeeza oyo gw'oyagala mbeere nyina kubeera ono mukama gwansoomosezza kati abantu abo batumanyi baba n'akamanyiro ka kilo ssatu yaba ne bwakunyonyola abantu abalala ate nenyonyolo gyaba kunyonyolamu abantu tekwongerako wabulebe kukakanya buki ebeeraga nti senga siye senga toliiwo kaba kamanyiro kangi naye ndowooza kati ensi erinze Chosen ni beki kugwa nanti abadde amutegeerera tajja kugwa nga kalona tanabakukkiriza yagambye ategeera buli kimu ngazenga nalaba wana abantu abanneefulubendako nina kati nze nkyala ku TV bakyali kwezeza okukyala nze nkyala ku radio ne TV kubanga nze wa mugaso nkyabalemye gw'oli ku da final channel yes nze ndi ku the final channel twala omukisa kutegeeza omuntu asobola okugezaako ng'ayita alina kyamakulu era n'akulemwa era talina kyajjamulwako yadde akantu kati biki byeyayogedde ebipya singa yatugambe Chosen Beka ali ebisiyaga nange nandibadde muvumirira kubanga nze sikolagana nabyo naye byeyayogedde byonna bisoboka abantu bangi balina nnyaabwe nga yamuzaala mu basajja bana nga yazaala muganda we mwoli omusajja muganda otegedde nga baluganda bana mu basajja bameka bana kati otana kyamawulire nakimu kyeyatugambye kuba ebintu biremanga abantu bulijjo so si gwe ino byogerako bakyasobola okuddiŋŋana ate ye si mukulu wa kika wa famire eyo sigwebali muyita nga batereezezza bagamba mbaagala natusaayo kikyo abaana be bakyali bato kitegeera kyangu n'okulowooza omuntu nti omwagala kati ngenda kuyimiza ze nalineko gyange ku mbaga ya kimbowa nensangawo abantu mikwano gyange natumya ne baŋŋamba esalongo naye waze naye omuntu kyangu kyakulaba namuntu ye n'atekawo endowooza yekyemukozeeki yes kane eyo waddembe okulaba oli ng'akwatagana nnyo n'oli gwalina ennaku zino maneja we yinalowoozaamu kyakola ki sinabeeranga ne manager Faruku nga tanakola ssomero ng'abantu balowooza nze manager Faruku bana baze nga mbeera nnyo naye bulamu wenkola ate nga tebwembeera ne kkojja abantu bo baba n'endowooza yabwe gye baagalamu obwo obuki mwaba obudde kati naye waddembe oyisaawo endowooza ye owaayi gyali ya Wilder ne Bulunoke gukyalanda leero wetukeeredde nga gyali ya Wilder akubye strike oluyimba lwe bagamba nti baamubba kati oluyimba ate baaluteekayo ensi neerulaba oluyimba era kale oluyimba lwali lunyuma naye era vidiyo era yali eyo gwe wakolako ku zividiyo oba ozimanyi miliyoni bbiri teziyogeza ku muntu nti genda okole vidiyo Bulunoke yali anyonyola tyali kitegeerekeka yali ya Wilder naye omwana oyo Bulunoke simanyira kumanya simanyi yengena koma na mwana wange oyo naye leero ensi yamuwolereza kubanga kazi baagaza ki omwana wange owakitebe esonyiwa Buluno omanyira ajja n'ebigendererwa birala kalata nako bwe keerwanako ne kalabuka kati nga bajjayo enjala nze nakola okunoonyereza ng'abakazi bebakwana oyo omwana Buluno nakirabira ku federation kati bambi naye ekyokuba nti bamukwana omuntu asobola okutenguka naye asobola okuba nekyayagala ne bamala ne bajjayo nki enjala kuba ku musajja gwe nalabye ne Bruno different nene nnyo
changu wabango mtu aino mzibe toiza kunga manta sola kulaba atatu nula narongo te bajita different chichi bajita difference anti ochitegedde nandi nange nenkugamba anti kati kubali nange jo gambia different nene nyo nentia anti kati njaka utegele luzungu lwange tsaso malero lenkola chi lwe ni nawo sawe yo jiraba hizo kubanga erino omuntu atasoma kiasi nkola nnyo nyambale sawa okola nnyo nina bakwano bange mu America Canada ne bungereza bampereza perfume bampereza ebintu ebirungi obadde okyagamba walabye nga difference nene nnyo nalabye nga difference nene nnyo ekirala ntwala omukisa okutegeeza omukyalo oyo ti ebintu bya Uganda te omuntu abita kamalo bimwokya wana Afrika bagumu nnyo kwa buli naku bagirabye bwaba yalwa nnyo mu America afunenga nnyo obudde bwaba akomye wanategeera ebigambo byalina okukozesa eri abaana ba wano bajja muddamu byatajja kola ki kwagala ekyokubiina mulabye ng'alepuka ne mwanyinaze mukunja mukunja bye bamuyita sempija linnya lya ssebo aba mwanyinaze nnyo omuntu oba wamuyamba ekisampo kanje muweze kennyini nzenyina omuntu gwe nayamba n'anvuma saamusiba ate nga yali amupusi nga yali alina essuubi nzenja kumusiba asobole okwogera kali ye nga yasibye gwe yakola ki gwe yayamba munnayeze saakikola lwaki nti lwana nnyo otegere nti ffe wano tulina ebizibu bingi n'obwongo bwaffe tebubaawo buli kadde ku makyamba wendi ku mwenda mba muzimu naye nga muntu yakoze eki kuba Uganda etwala speed olwokuba oli muvandimi katuyagala kuŋŋamba olwo muofuukafuuka anti nkubuulira ensi etwala speed zanero kati gwajja kujja ku mukunja mwamuyamba ne ssente oluusi teyazifuna agamba ebigambo byotayagala kukola ki ate nga bwe wali omuyamba tewatukubira ssimu bwe wali omuyamba tewajja mawulire kukutegeeza mu bwangu ontegedde bannayo omuntu wabanga oyambye omuntu nakola bubi tegeera nti choice ey'okuyamba yali mbi gumira ekyo kye bakoze ki oyiga ogambe nti olulala bwe nabanyambawadde guyamba omanye nti omuntu nabwe nabanga nyamba woowa omuntu olukumi ku street ale tomusanga nga wanyowala ginooyomba kuba batayakugambye kyagenda kukola mu sentezookitegeera gwe muwa olukumiekirala omuntu oba omuwadde emitwalo kumi toyogera bukadde kumitogamba kakadde togamba bukadde gamba nti munamuwa emitwalo kumi kuba badde oyagala ensi ategere nti wagimukola ki wagimuwa bannaye kamba buyire wano ndi omu ku bavu abayamba abantu nenze ndowo n'okumanya bwe mbanga omuntu tanjogeddeko nyinza n'obutavaayo nange kukikunnyonnyola kubanga sazza njogereko wano tulina abantu bangi ng'asobola okubba abantu kumi n'ayambako omu ne mumutendereza kuba amuyambidde mu kamera naye ng'atalina abanaku babbye bali eno bakaaba gwe tobakoze eki tobategedde tobategedde mukyala oli mu Amerika omukyala namwagadde oyo mu Amerika ekyomukisa omulungi akasente akakola ki akalina leka kuyingira mu ntalo zaffe baavu tojja ziwangula alina ke yakoze ke yavuddeyo neyeewaako obujulizi ng'ali ku kituuti ky'ekereziya si ekituuti kyaba kyabalokole n'agamba nze nali mutunzi ate ekirala ne ŋŋamba nja kubuuza go wa Lovers Republic abakyala bavengayo boogere to inspire others boogere buli kimu abakyala mulekeraawo okwogera ebintu ebibala bisanga abatategeera ate kitya waliwo amazima abakazi mangi ge beesigaliza zalero lwali wano twogera bino ebigambo biraba waliwo omukazi ali awo nga mulamu we yamukutta eggulo awo olabaawo abatulaba naye nga tasobola kukyogera olw'ekitiibwa kye ng'omuki ng'omuntu ng'omuntu waliwo ali awo nga sezaala we yamugambye ekigambo yabigudde nnyo n'akimira ne mutabana we natakimukola ki natakimugamba ate kambabuulire abantu abeetunda balina ebizibu byabwe bye bayitamu eki ebibatuusiza ku eyo levo k'obakola ki k'obalabira naye abatono b'eŋŋenze ndaba abaagufuula ennyo omulimu ne bwaguvamu akamwaka kasigala kakyafu n'entegeerayi otegeere kyengeza kutegeeza waliwo abantu abagulimu olw'ennaku ng'alina kyayagala okukola agukole ki aguveemu ne waliwo abagulimu nga ye yasalawo kubeera ekyo kati bw'akivaamu ng'atagenderedde oba omuntu n'amugula n'alaba ng'amufaako nnyo n'akivaamu batono abakyusa akamwakaabwe kabeera tekatya kuswala kabeera kakya tanga otunire abantu abajja ne boogera nti zenali neetunda nga mwana tya kukyeyogerako mu midiya era bw'aba tatya kuswala olaba nekiyandyesonyiye nga tasobola kikola ki kukyesonyiwa omuntu oba omuntu atuuka ku leva eweebwa ekitiibwa neyeeweebula n'addayo ku leva ey'omwana oli atunda akatogo olw'ebigambo byo butabisenka ng'abigamba abaki abantu oyo omukyala abaddewo ng'alanga ebintu ebiva ebweru nga mpenyo nga bamwogerako kitegeeza abadde ne waatuuse oba ntegeerekeka obwamalayo bwe yakola nga ffe situliiyo
tia chita kisansi jibute gira kubaina abana. Umwana wa jakulo mtu wa mugambe chigambo wa moyo mwame nini na yalimala cha vako la vwati. Ebintu bingi ebitukola mbulamu za nero. Abantu bangi babbye bakoze ebintu bingi olw'okubeeza obulamu bw'olwaleero. Mutayi mweyo. Nene kakubeera ng'obikomya wate biyingire mbulamu bw'abantu abaki. Abalala wabikwa toyina abaana katoyina abaana. Kuba omukyalo oyo abantu adamu ekitiibwa azimbye za apartimenti alina chane y'amaanyi. Naye ke yavuddeyo n'ayogera akantu ako I used to be a sailor. Lwaki oyagala ekintu kiyingire mbulamu bw'abaana bo, kiyingire ne mu bannazaala, waliwo ebintu byonna okweyogerako ng'okyaliwo ekazi one person. Ne bw'otandika okubeera bulanchi. Waliwo bulanchi nga bu KFC, nga mulimu abantu abasukka mu omu. Buli ky'okola kyaffekitinga abantu abalimu eyo bulanchi. Okitegedde bulungi? Olaba abaseera abanyiizaawo abasikula emmotoka yange. Bwe nali nkolimira baliwo bonna nakolimira bonna. Era simanyi lwaki tennajja muliro. Kubanga najikolimira ejje. Ejja kujja wande. Ebikolimo byo bya nkoko. Mpita mwangu. Mwata bulungi nze abalongo bange bajja kukolima. Bakula kwa bakwata mpola. Kalintu olwo mukisa kutegeeza nti omuzadde yenna ndaba olwaleero. Bw'oba olina bye wakola ku lw'embeera embi gy'oyitamu. Ng'olina olwaleero ekitiibwa ng'ekyabaana buli muzadde yandiswalidde abaana be. Leka kwogera kigambo kigenda kuyingira mu bulamu bwa mwana bo nabo kibwonoone ng'adde olina ky'omutegekedde. Kisobola omutambulirako n'anamuwasa nga atya. N'agamba we maama nyina yali malaaya yavaayo n'akyewaaniramu. Okitegeera? Ayinza okuba teyayogera ku kyewaaniramu. Nga yakyogera kuwa balala ssuubi nti olaba nali eno wansi ne ntuuka wano. Talina lyagaba olw'ensonga bangi abazimbye apartimenti era nga bamalaaya bakyabulimu. Katajetana bajja tugamba nti yabuvaamu. Kati galo kyalo lye bamuinspayalinga batya. Kuba ekyo kye yakola bakiyita motivational speaking. Zanero, bw'oba oyagala okusanyusa omuntu omulala, weewe ekitiibwa omuntu asobola okwegombako ekitiibwa kyo n'akuyigirako. Okitegedde? Nze nakozeeyo video nga nyumba my first time. Naye buli muntu yadde anakuwala nga gamba Nalongo tayomba. Omuntu aba akususseeko. Okitegeera? Nti beera ekintu ekisobola okwenyumirizibwamu omuntu omulala. Olwo ojja kuba omaze okumuwa omanyi omugandi mune twabonaabona mama nga talina ssente kuba ffena tubadde banaku. Nakati nze nkyali munaku. Oli yayimba n'akayimba baserebu ba Kampala bonna baali banaku. Okitegeera? Yes. Naye tojja kutugamba nti nze nakwatanga nnyo abakazi ku situ ye Kamwokya. Tondaba kulokoka. Ensi egambe omukwasi yalokoka. Okitegeera? Ekyo munne ekyo abalodde balowooza nti mukikola kuyamba ba temubayamba. Wabula mwesitaza bantu. Obadde okyagamba. Gwe oyinza okulowooza mbuno oyamba bantu. Kumbe bakulaba ng'eyawunga. Zanera abantu balina ebyama by'otamanyi. Abantu bangi olwaleero be twegomba nga balina ebyama naye ng'alina kukola bimwegombesa so sikubuulira byama bye. Oba ontegedde bulungi? Kati bannaye ka mbabuulire omuzadde bw'omala okuzaala oba tokyolinako obuyinza. Oba omaze okufuna omuntu w'okuswalira g'olese ku nsi nga takusabye. Buli ky'okola nga kikukakkanya kikkanyizaamu n'abaana bo. Oba ontegedde? Eyo njogera bwetyo nze nali nkola bwetyo talina kyegattako. Wabula gwe zimba respect obalagambe bana nali mwavu ne nkola kino. Naye ekikkakkanya gwe n'omubiri gwe ng'oli mukyala. Tekirina gwe kiyamba mulala kujja mu maaso. Kubanga waliwo abakyabulimu nga balina buli kimu nga baagala bufiiramu. Olowooza ogenda mu kyo osobola kuba gwe wabukola n'obuvaamu. Waliwo abulimu ng'afunye ebisinga ebibyo nga naye tayogera mulimu gw'akola. Waliwo omukuba omusajja olwaddo nga yeetunda emisana. Ekyo naddayo mu bufumbo. Yes. Waliwo ali ku ssimu ye ng'agamba onjagala mpaayo akakadde nzije. Okitegedde ng'ali bulungi. Kebayita chatting. Waliwo abaali edda nga nkyakola nnyo story z'abava e Saudi weeyo nga baŋŋamba chatting ne ŋŋamba chatting. Okitegeera? Kati ebintu ebisinga bya bulijjo abantu babikozeekoze wano we tuli. Abantu baloze, abantu basamidde, abalala basabye nnyo. Kati buli muntu ajja kujja ayogera ebyakoze kubeera buki? Bulungi. Bulungi. Wabula bw'oba otuwa gye nvuddewo olugendo lwo. Ekyo kikkakkanya ggwe n'abaana bo kikole ki? Kibuuke. Kibuuke. Yes. Kitina kye twafunyeemu Gasiya Musa. Kane buno bamuvuma mbu kubanga yakwata n'akwatiramu omusajja gwe wamutwala ewammwe. Ontegedde? Wali waddembe okuteeka by'otayagala alikodingiremu n'atabisangawo. Ne gwe wamutwalayo ng'oteeseteesa abantu baba amakulu ennyo era naye kamera neebakola ki? Neebakwata. Kati kasajja katumuvuma kaaki? Omusango yakoze gwakwata musajja. Iyo musajja gw'otayagala bakwate yadde akolawo ki? Mulema nti basitula musitule?
Muvudiwe nazara we yali ali mucho limbo ali wana mama we nawulide. Mm. Yeli wadembo fulume wa kweru nabalindire eyo. Ah. Nina yenyize mbatesi tesi. Yiba gwanga chi. Kana. Kozi tosoba akubana nyazala wo. Nyane bintu bingi benda banene unya. Mama. Ana we yenyigide mbatesi. Ewa baganda. Tosobola kunsangana nazala mukatani. Sachi tegedde. Ngankola muchi. Nafa abalundi tuchiziza. Nama abalundi muchiziza. Mm. Ah. Anna. Sachi tegedde netu chirekenga bwe chikola chi. Chirekenga bwe cha. Naye alekaba na Uganda babe. Mm. Baba ya livinga bulamu bwa America. Mm. We are not American please. Petusa bayivinga na bulamu. Kalija kujja abana bano bayiteke bugumo. Ofune ekizibu ekinene munnange. Ako mulode guneno trip agenda jevu makawala. Abantu abalese. Abantu bamulaze. Nayo zibayo obereyo nga abantu bakwagala ngoloza bakwagala. Abantu abere bamwagala. Mm. Nayo omuntu bwosukko okubeera buli wamu. Mm. Kati ovuddeyo ovumye buno. Manyi buno nakuja ayitamu okutereza obulamu bwe. Mm. Gwoveyo omulundi gumu ku TV. Mm. Otandika okumukola nga byoyagala. Mm. Mukubanga gwolinamu ssente. Ku mulundi guno buluno. Yenazizaake bibi byonna. Alekegwa ve kuguluno. Alabika yayogera. Oyimba yaluyimba. Video yayogera mwana ajadde ku video ku YouTube. Aranza so jidipoting. Kitegeeza gofa kogera byambwa byajjwajjwa. Eno munaye buno bulamu sibwe buli obwokwetunda buno bwaddala. Eno reality bulamu bw'abantu obwoyonona. Bujo bogenda kola kirowoozeeko. Oba gwoona abana abo bwateera lowooza kuba buno n'abaki. N'ababe. Kwebigambi wamwogera kukasajja katubika kakanya. Nenda kukalwana kubeerawo. Mm. Mumuleke omwana oyo mumwesonyiwe. Bwe yalungi wayetta. Mm. Ye bannange. Bwe mwafuna damage si yazibawa. Mumugumiikirize. Naye ayina ebizibu. Kale, ndowooza ye Lovers Republic kiki nerabidde. Ngenda kuza omwezi 29 ku lw'omukaaga ogenda kubeerawo. 29. Tugenda kubeera mu musomo gwa Nalongo. Mbadde njagala okwereko ne kamera yo. Mm. Osobola okulaga abantu ekiriyo. Trace. Tutandika 9:00. Basenga jangu bakuyigirize owekyusa otya jangu omwami jangu otegeera lwaki toli mugumu ng'ate oyimirira mujje mutegeere ebyenjawulo bingi. Tulesi gy'oyagala okutegeera ku lunaku olwo kubatulesi ogwo musoma gwensonga nga mbaga. Tulesi ajje bamuyigirize engolo tadi agenda asomesa engolo Abudu Mulasa agenda asomesa makansi. Abakyala mujje mubeereyo mu bungi tuddukire basingo mazazi bano abaana baddeyo ku ki ku ssomero. Kale obadde ku final channel Lovers Republic ye show awokujjako nga waliyo kyetwerabidde mu Lovers Republic naye Nalongo kitone gwe mbadde naye we out.